nze singa Fifi ebintu byensinga okwagala njagala nnyo kapa. Njagala nnyo kapa. Eno ekapa yange bagiyita Lion. This is my cat. It's called Lion. Ebintu byensinga okwagala. Ekintu ekirala kyensinga okwagala nga nze singa Fifi, I love necklaces. I love gold. Njagala nnyo gold. Nanga omukyalo omulala yenna we yandibadde oba okitegeera. Njagala nnyo gold. Abaami abali eyo abagala okunneetinga Lion go abagala okunneetinga mulina okimanya nti njagala nnyo gold. Ekyokubiri njagala nnyo red color. Era ebiseera ebisinga nteekako nnyo red colors ku ngalo zange. Oba okitegedde program yaffe ya leero tugenda kusomako ku kye bayita kiss. Kiss kyeki kiyamba ki mu relationship, kiyamba ki mu mukwano. Era nze bwe mba ngenda okukyalira boyfriend oba omwami yenna abankwanye nyambala red ku mimwa. Ndowooza ogiraba eri mixed with red and pink kubanga njagala nnyo red. Era bwe mba ngenda okukyalira omwami oyo ebiseera ebisinga nyambala blue oba red dress. I love blue, red dress. I love gold. I love black blouse. Nyambala nnyo black blouse. Nze n'empale osobola okunsanga nga nyambadde empale ya black. Oba okitegeera sigirinaako obuzibu because of my color. Ekyokubiri kyensinga okwagala ennyo ne we mba nkwata bukwasi nsawo erina okubaako gold. Abakyala let us learn to take care of ourselves. Tweteekengamu kasente akatonotono kubanga buno obulamu bwaffe. Buno obulamu bwaffe sente tolina gw'ozikolerera. Sente zizo ozikola naye naawe weeteekemu ku kasente. Olwo genda kumbi mu pedicure bakoleko ku bwala, bakoleko ku ngalo. Oba okitegeera ne bw'oba ng'okola waka bamaids fuba okulaba nga weefaako okwo awo akatonotono kubanga abantu abamu mu UAE bamaids tebabagaana kugulako ku bintu. Oba okitegeera osobola okwekolako okwo obeerako eyo nga weekozeeko at least eddakiika 3. Ekyokulala njagala nnyo perfume. Nze bwe mba ngenda okumiitinga omwami oba boyfriend ebiseera ebisinga neekubako ka perfume nempunya bulungi. Nabagamba omwami nampunyako nga nze nampunya biriyo. Oba okitegeera nasobola okunzina nga tanneeraliikirira. So njagala nnyo perfumes. Onanga omwami ali eyo ayagala okuleetinga singa Fifi. Obiwulidde obitegedde. Emimwa tugenda kusomako leero ku kye bayita emimwa. Njagala nnyo essimu kasitebeera ng'eri medium. Siyina kika okule kasitebeera nga si Samsung. Abula Fifi leero banze kwekubira bulango nze sikitegeera. Anyway njagala nnyo ebintu ebirungi. Nina ano ka box kange aka makeup. Njagala nnyo makeup wadde simanyi mukozesa. I love makeup but I don't know how to use it. Just neteekateekako okwo akatonotono. But I know one day one time nja kuba muyiga. Nga nze omukyalo omufumbo. Abalabako ku video yaffe yasookera ddala I love a watch. Njagala nnyo essaawa. Njagala nnyo essaawa kubanga essaawa wobeera ng'oli married oba mu relationship always weetaaga okumanya essaawa n'okukwasaganya essaawa, okukwasaganya obudde mu relationships. It's very important. Oba okitegeera buli ssaawa tambulira ku budde mu bintu bya love. Omusajja aba yakuyisa essaawa 3 mugenda kwezina n'otuuka 6 tekikola makulu. Era omusanga yabivuddeko dda. So nze njagala nnyo essaawa mu bintu by'okwezina kubanga ne w'oba onzina nkutayimingira essaawa. Saagala onzina ekifiiriza otuuka okusuula emmano olubege kulwokuba ozina biki ebyo. Kale nno byebyo mpozzi nange Fifi njagala nnyo okunzina ng'omusajja anzina amanyi kyakola amanyi okuzina bulungi. Ekyo tukiveeko ku Sunday ku ssaawa 3 tugenda beera ne premier omugaso gw'okwenywegera kye guyamba ku mmana yaffe ffe abakyala ng'abadde akunywegera amanyi kyakola. Mbalinze ku Sunday.